Tetwalwa ne tusisinkana ekisanja ekikuba omusulo nga kyeganzisaawo mu kkubo wakati. Naye bwe nabuuza omukulu nannyini kisanja ekyo kyavudde akisuula ng'ate omusulo tegunnaggwaayo, ye yannyanukuza ekkabyo nti, tambula weeri ne tugenda, anteeteeza n'ebisanja mbu bisanja. Nze gw'obuuza nze nayise naye, anti oli muti otya oli mukazi? Kale bw'aba akisirisa ati ne mpulira ng'ekintu kigwa beddu, ate n'omulanga ogw'omwanguka ne guddako nti nfudde ennyabo. Ekibira kyonna ne kiwaawaala, ate ne waddawo akasiriikiriro becce nga tewala ayogera yadde akawuka oba akanyonyi, wadde akakoola k'omuti akagwa oba akati akamenyeka. Ne tuyimirira nga tetwenyeenya, nze nno munnoowo ng'entegetege zenfamba, ng'amaviivi galwanira bifo, era n'emmeeme ng'entemera mayebe. Nagenda okuwulira nga mu maaso eyabadde okukaaba ate evuddeyo kubolooga. Gye nakuba eriiso nga ku mmindi omuggo ate n'effumu nga byonna bigudde awo nsobaasobanye, era nga birabika ng'ebyali bisigadde ettayo. Enviiri nno ng'olwo omutwe zaagwesambye dda, nga nzenna ntiribira nti njugumira era nga nkankana. Ddaaki omukulu nga lwaŋŋamba Mukama nti gira tugende. Ne tutambula mpola ddala, bwe tuweta ensonda nga ku ttole ly'omusaayi. Ne tugenda ng'omukulu yeekengera buli muti, buli kawenda. Tuba tutambudde mu ngeri eyo okumala akaseera katono ddala. Ne tugatunulaganya n'engo eyayimirira mu kkubo wakati ng'eribugaanye nga bw'etenga omukira, okussa omukka obuswiriri ne bulyoka bukaba bw'ejjwi. Omukulu n'ankwata ku kibegabega n'aŋŋamba nti yimirira, teweenyeenya. So nno ate nga byamufa busa, nze nali nayimiridde dda, ate nga nkunkumuka bukunkumusi, nga nduwoleza ddala muli nti obwaffe bukomye. Ng'emaze okututunuulira bw'etyo, mpozi n'okukakasa ng'etutaddemu enkyuku emala, ne yeesoobolola mpola, n'esensera mpola mu mwazi ogwali ku ddyo waffe, era n'ekebuka enfunda nga nnya okututunuulira mpozi erabe kye tukola nga tennaggweerayo. Bwe twalaba yabuliddeyo ne tugenda nga tusooba era nga tutambulira ku bunkenge. Bwe twali tuyita ku muwazi gwa Ssebukuule ne nkasukayo eriiso, eryo nno munnange lyeryamala. Engo yali ekutte omutwe gw'omuntu ng'egenda emuwalaawala, ekulubeesa nnyini. Omukulu kwe kunkwakulako omugugu n'aŋŋamba nti yanguwako, wamma ggwe ne byolera. Ne tutyagira nkugambye nga tuliko n'ebiwalala, ne tusaalimba, ebigere nga nabyo ekkubo lifundiwaliddwa, anti byagenda nga biwambira. Nze olwo nno ntaddeko ne kakokola tondeka nnyuma, ntebyettebyeko nsinzittuse nsirittuse engudde. Mpa nnyimuka bwe nti Magulya n'antumira mu ntegetege, ye ennyindo teyalwa n'enywegera ettaka, ekyenyi ne kiggwekerera era n'omutwe gwonna okwo, ne neefuula nakakonga ataali mweyagalire n'engweri, n'enjiringita ng'ejjinja, n'ensituka n'enzirawo, n'ensituka n'enzirawo, ye sikaabyemu. Omukulu n'aŋŋamba Mukama akawulirwa emmese nti sirika ate yanguwa. N'ensituka n'entagalamu, ne tugenda kasiribaggo nnyini ekisakkuluba okugenda okussa omukka n'ekikowe nga tuli wala. Naye engeri gye twagendamu kata enkutula akaligirigi, anti okutuuka we twawummulako nga nzenna mpeevuuma, eno bwe mpejja wejja obuweziwezi. Magulya ye nno olwo nga yatukulembeddemu. Okuva wali we yantumerera yagaanira ddala okukwata oluwengero olunyiriri, emabega waffe yagaanirayo ddala. Bwe twasitula awo ne twekwakulira ddala, era Magulya nga yatukulembedde. Nze buli bwe nawulira nga akamenya ne neesisiwala.
tuba tukyagenda bwe tutyo ne mpulira nga Maguja aŋŋaŋŋala mu maaso gye yali yeetulinkiriza. Yaŋaŋŋalamu omulundi gumu era gwe gwamala. Bwe twerula tutya ensonda nga tulaba ng'egivumbagidde egifutubaddeko, obugere bwe busigadde okukuba sikyakyala era nga bwetoziira. Engo yo yali tennatukonga lusu okugenda okutemya n'okuzibula ng'omukulu agibasa omukira beekaliga ne beenyoolera nno ddala. Engo bwe yagiranga n'emukunguzza n'ebanga emuyingiza ekibira, ate naye n'afunvubira n'agizza mu kkubo. Olutalo ne lunyinyiitira ddala nno. Nze nga ndi awo nzisa bisambi byange buyiiyiyi, naye omulundi gumu nalaba jjajje ng'emuyingiriza ddala mu kibira ne mmukwata mu makendegere nga mwerippeeko nga bwenkaaba nti gite gite. Ye n'ambogolera nti nta ojja kutussa ensolo. Ne mmuta era kyaddaaki ng'engo erabika amampaati gagisse era nga n'obubunda obwabadde bubwegedde busosootose. Omukulu n'aŋŋamba nti leeta omuggo ogitimpule. Bwe nabanga agalula omuggo ngiguwaatule, Sebukuule ate n'abanga eyeenyoola, n'abanga ajja gye ndi. Olwo ne ntambula ekisezi. Omulundi ogumu mbanzirayo bwe ntyo ne neekoona ku kintu n'engwa kya bugazi ne nnwanira awo wansi nzekka nga nsituka bwe nzirawo. Jjajjange ekyamusobozesa okunyweza engo newankubadde ng'engalo zonna zaanuubuka kwe kubanga olutalo bwe lwali lukutte wansi ne waggulu, engo neeyita mu mpago y'amatabi g'omuzo. Ekitundu ne kiba erudda ew'omuti ate n'ekirala ne kiba erudda waagwo. Bwe wayitawo akabanga ne neevaamu ne nsembera ne ngolola omuggo ngiwaatule, kyokka nga njagala kukuba kitundu kino ekyali kiriraanye jjajjange eri awaali omutwe gwayo nga ntyayo. Bwe nakibugaguliza omuggo, ebyembi nakuba ngalo za jjajja olw'okubanga engalo zaali zafunyalidde dda ate nga zizingaladde. Engo kyeyava yeesimattula n'eyota nti luno nno luddwamu mulala, wano wafiira muloge. Era naffe bwe twasika ku byaffe ebijja, wamma ggwe ne tuduma yogayoga mitala ku nsuku, naye ng'eri yali bigonwa enkadde bukuku anti nga n'amabala gagifumye. Bwe nasooka nno bwe nti okulaba ku ngo mu kikanga bwe kinene bwe kityo. Bwe twatuuka ku bugenyi twasanga bakunsa mmimbi era ne batulamusa ne batubuuza nti muyiseewa. Omukulu mpago nti mumpaaliziraya kuba nti muyiseemu mutya. Ffe ekibira ekyo tetukyakiyitiramu ddala. Abatemu bali omwo kitalo butalo, ate engo z'omwo zikamira bugobo zeeswanta bweswansi buli lunaku zitwala mu luli. Kale bwe batyo ne batukulisa nnyo ne batukubako n'obugenyi nkumu. Weewaawo tuula tusome essuula ey'okuna ey'akatabo kano ebadde egamba nti nsooka okulaba ku ngo tugikubye oluku mu mutwe. Bategeeza nti bwe tunaddamu sisinkana tugenda ssoma egamba nti bajjajjange bombi banfaako, essuula ey'okutaano. Nga bulijjo bwe tumala essuula oteekawo komenti wansi awo, ekikunyumidde ekikunyiizizza ky'oyizeemu, ekyali kikutuuseeko bakiwala owuliddeko, na kyonna ky'oyagala okwogera ku katabo nkugamba nti oteeka wansi mu komenti. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde mbasiibulidde wano awangaale ayibeene.